Poliisi erwanyisa ebiragalalagala ekedde kuzinda kyalo Ddadira mu ggombolola y'e Majanja okufuuza abagufudde omuze okulima n'okutunda enjaga. Poliisi eriko abagibagulizaako nti James Osi y'enjaga agikweka mu nju ye. Poliisi eyaziza era n'esisinkana y'ebizibiti. Ono yaliko kansala mu kitundu kino era nga munnabyabufuzi omukuukuutivu. Osio akkiriza nti ddala enjaga agigula ku balimi n'agitunda mu ggwanga lya Kenya kubanga ye yokka mw'ayinza okufuna akawogo. I've been doing this business for 10 years, the last 10 years. I normally do this business to educate my kids. Osia agamba nti yali mulimi wa pamba kyokka bwe yalaba takyafuna kwe kunoonya omulimu omulala ogumuyimirizaawo. Cotton business, we don't have buyers, and the price of cotton is very low, and the labor put in is too high. So I decided to start dealing in this business. Abatuuze bangi ku Busia abafuulira ddala okulima enjaga omulimu era nga akatale kaabwe akasinga kali ku muliraano Kenya. Poliisi nayo kati yabaggulako omuyiggo era abo beegwamu bagibendegera. Ne ku luno eriko emisiri gye yaguddeko ekiyiifuyiifu era ne yeeyambisa abasibe okugisaawa n'okugyokya. Abamu ku bayimiriddewo olw'enjaga eno bawakanyiza ekya poliisi okubasaanyizaawo emisiri gyabwe. Emmwanyi tetulina, bwe bawagaba kintu basosola. Kati tetulina kyakukola. Oh, you interfere the people. You will see that they will have no way again to do to get money. Yeah. And we have to eat before you leave. Ayogerera poliisi e Busia Sowari Kamulya agamba nti ennimiro ezisinga z'abannakenya abakolera kuno olw'okutya amateeka amakakali ku njaga mu ggwanga lyabwe. Era nga mu kunoonyenkereza tugenze okukizuula nga abannakenya bano bajja mu Uganda ne bapangisa ettaka ku bannayuganda ne batandika okulima enjaga. Era nga abannakenya bano ekirala ku ekyo batya amateeka amakakali agali e Kenya ag'okulima enjaga. Abalimi abasinga mu kitundu kino abettaniranga ebirime ng'emmwanyi ne pamba baabivaako dda kubanga tebikyafuna nga kati enjaga ye yabisikira.